gwe eyabulwa obufumbo n'ogezako kuno n'oli ne bigaana n'ofumbirwako ne bigaana, oluusi ofuna omusajja naye gwe wennyini oluusi ne wejjayo eri abakyala abamu abafuna kasunguyira mu maka nga oluusi n'ensonga emuleetamu kasunguyira si y'amaanyi, amaka ne gamulema. Eri omukazi eyeerondera mu kantu akatono ennyo, akantu ako ne kakula ne lifuuka olutalo ne bawunzika nga balwanaganye n'omusajja kumpi kunoba. Akati njagala twetegereze ekibuuzo ky'omukyalo ono. Omukyalo ono agambye nti okuloota singa omuntu akuyiira amazzi oba omuntu n'akufujjira amazzi, ekyo nno kirooto. Singa omuntu akuyiira amazzi oba omuntu n'akufujjira amazzi nagga nti nviira ku musajja wange, kitegeeza ki? Ekirala n'abuuza nti okuloota lumonde omumyufu n'okuloota amenvu n'okuloota olusuku lw'amatooke kitegeeza ki? Akati omukyalo ono kamwanukule bwe nti nengera mulina njagala mufunemu ebyokuyiga, kubanga kino oyinza okusanga waliwo n'omulala akisanga. Ebiseera ebisinga obungi tulina okwegendereza ebintu bye tusula tulootagana okubifunamu enjawulo. Kati bye ŋŋendako, omuntu yenna ng'oloota lumonde omumyufu obeerako omuzimu ogukubanja, okitegedde? Oguguba muzimu. Emmere ya lumonde emmere ya mizimu, emmere ya lumonde emmere ya mu ttaka, era nga emmere y'emizimu enkulu. Lumonde mukulu nnyo ne muwogo n'enva z'ebinyeebwa, emmere ey'omu ttaka, enva z'omu ttaka, enva za nsanyusa ezo z'ebinyeebwa. Bw'obanga oloota ebintu ebyo obeerako emizimu nga gikubanja, okitegedde? Kati okuloota omuntu akufujjira amalusu oba akuyiira amazzi, ogwo muzimu, okitegedde? Nviira ku musajja okitegedde? Muzimu oguba gutuddemu akatundutundu ka mama Naalongo nga gutambula emirundi ebiri, nti mu nsi toyinaamu musajjawo okuggyako bw'olimanya ekyo ekikuloosa ojja kufunamu musajjawo. Era abasajja mwe bali basajjabo, era abasajja bonna b'olaba osobole ddala okufuniramu ddala musajjawo n'abeera wo ddala. Abantu bwe bati ebiseera ebisinga obungi tebatera kufumbirwa abalootagana ebintu bwe biti. Buli lwafuna omusajja afuna ekimuleetamu entondo n'obusungu n'obuyombi, oluusi okweronda, oluusi atondawo embeerabeera era ebakyankalanya mu maka, era omusajja atera amugobe. Kati kiri kintu kimubeeraku nga kye kimutega obuntuntu obwo, omusajja nadda omusajja n'abeera nga munyiivu mu maka omwo, okitegedde? Abantu bati tebatera kufumbirwa. Abantu bati batera okugwa ku basajja ng'omusajja alina mukazi we, mujja we n'alyoka amuloga n'atuuka ku mmaze. Abantu bati balogebwa nnyo bajja baabwe. Ekitundu ky'okuloga bajja bammwe twakibalaga era twakibasomesaako. Mujja okuloga n'okutuntuza kiva ku ki? Obeera n'ebbanja erya maama Naalongo Nabinene. Nabinene tafumba na mujja we, ate Nabinene ye muloga asinga, era Nabinene tayina bulezi. Kuba Nabinene bw'azaala omwana amukasukira nabuzaana. Nabinene talera, Nabinene tayoola bbi, Nabinene tayoza musulo, Nabinene tasula na baana, Nabinene tayonsa. Kati oyo Nabinene abatamumanyi. Nabinene amulerera abaana maama nabuzaana so nga azaala, okitegedde? Nabinene tasula mu nnyumba na baana, obukyafu, omusulo, bbi, ebyo Nabinene tabikwatamu. Tasula na baana, bino bivuga nti akaana kange kakyali kato, biki tayonsa, yo laavu tagiina. Nabinene yayambadde ekituntundu ky'abakazi bakakitaffe. Nabinene yayambadde ekituntundu ky'abakazi bajja baffe. Buli lw'obeera nga gwe buli musajja gw'ofuna abaako mukazi we, era nga mukazi we bw'akumanya oddako maziga na kukaaba ng'omanya nti Nabinene akubanja. Abantu bangi nnyo baloga bannaabwe era eddogo gye riri, naye nababuuza koozi kiva ku ki? Omuntu eyeeterezeza tagwa mwezi owaya, omuntu eyeeterezeza afuna ekintu nga kitereddi. Omuntu okubeera ng'agwagwa mu tsunami, Nabinene y'aba azikusuddemu. Kyokka Nabinene oyo aba ayita n'omuzimu, okitegedde? Era ke katuntundu k'ono omukyala
akatuntundu kono omukyala katono ne bwabeera n'omwami abeera wakuukonye ekiseera kiba kijja kutuuka baawukane. Alina ensonga emubanji bwetudde mu muzimu ne maama Naalongo kubanga lumonde aba wa mizimu ate era lumonde tumulaba nga mmere y'abamaama enkulu ate era mmere ya mizimu enkulu. Kati bw'oloota lumonde oyo obaako omuzimu nga gukubanja. Kati omuzimu tojja kufumbirwayo ofune essanyu nga ffe tuli ku lukuusi. Kitegedde siteredde manje olubuga empewo enfuuyo okuva ddi. Gw'ofuna omusajja akubikke bulungi mweyagale. Okitegedde kati omuzimu gwakukoowa. Kyenjagala omanyi ffe twogera mazima. Kakati ono omukyala nze simumanyi simulabanga nako. Onooga nti ompadde ssente nsavuwaze nti njogerera ku ssente omusajja ono asavuwaza lwakuba ndoza namusasudde. Nedda nnyabo tonnansasulako njogera nga sikumanyi nga sikulabanko kati nkubuulira zima. Okitegedde omuzimu gwakukoowa ate tekukooye ggwe wabula gwakoowa. Mukoowu tegwagala na kumanya. Omuzimu ogutuuka okufujjira amalusu, omuzimu ogutuuka okuyira amazzi guba mukoowu nnyo. Mukoowu bino bye muwoza ate bangamba ndiko lubaale ate biki ntakola ku ssente ekyanonya ssente neetereza biki. Okitegedde myaka emeka nti wamanya ensonga zino ng'oli wa myaka 18 nojja ng'omanya ensonga myaka 2, 21, 23, 26, 27, 3 okuze wenna ofuusa enkalajje. Okitegedde owaatudde olinga mutuba katono olinda kwengera okutereza ebyo bye wamanya. Omuzimu gulina ebibuuzo wantegedde eggulo. Kati kiringa ng'omuntu bw'anaakweta n'akubundulira ebizzi ebikyafu naawe weeteke mu kifaananyi. Bino bye tukunyonyola si kusavuwaza kuba tonnaba bisasula. Tobisasudde nti otuwadde ssente wabula gwe nyini tula wansi oggyemu ogambe naye omusajja ono bintu byayogera nga tammanyi. Sigamba nti ayogerera ku ssente asavuwaze emboozi nedda. Kati guno omusomo tubasomesa. Gwe kiri gy'oli okuyigamu kiri gy'oli obutayigamu. Naawe kuba ekifaananyi wasomako. Omuntu watuukira okubundulira ebizzi nga biddugala oyinza kuggyamu ki? Omuntu oyo ne bwawulira nti wafudde asobola okukola embaga. Kati gwe gw'omuzimu okuloota omuntu akuyiira ebizzi oba akufujjira amalusu omuntu oyo aba yakwetamwa. Omuntu okuwandulira eddusu oba ofuuse kyenyinyalo. Omuntu okufujjira amalusu oba oli kitagasa. Omuntu okuyiira ebizzi oba oli muntuntu kintuntu. Omuzimu gwanyiiga sinakindi gujja nakuvaamu kugambe nti ndikwata omulala. Okitegedde enkya gukulwaze bano abantu bowulira simanyi ate ebizimba byakulongoosa ate ebizimba biri kunnabaana biki biki muntu ne bamulongoosa najjira mu ddala ekirwadde ekimutta. Ye muntu akukooye, ye muntu akwetamidde oba okoze oba tokoze tetukyayagala. Genda nogenda nze sikyayagala. Nobanja omuntu n'agaana nodde eno n'agaana n'omulumya mu kino n'awoza mukama bw'ayagadde n'omulumya mu kiri n'akigumira n'omulaga okusomozebwa kuno n'aguma n'omulaga kiri n'aguma ansuubiza bitatuuka. Buli budde nja kukuwa, buli budde nja kukola, buli budde nja kutuukiriza. Mbikooye oli kyava akwata amazzi n'agakuyiira n'akufujjira n'amalusu n'agava ku musajja wange. Okitegedde abaana bano ab'obuwala babeerako ebintu ebibalumya omutima mu bulamu bwabwe. Mubeeramu emirimu oba okufuna kasente ekkoowa eddala bufumbo. Okufunako omusajja njagala nange mulage kiika nange okutwalako ekitiibwa waka nfuna omusajja gwe nnyanjula eka. Ebitiibwa ebyo babyagala okusamba gawuni kutwala omusajja n'akyala ewaka. Abaana bawala bazimba nnyo nnyo naddala nga omusajja amusuubiza nti ngenda kukwanjula ngenda kutuuka eka kuba ekyo kitiibwa eri bakadde bo baganda bo. Ekyo kitiibwa eryokkula. Okitegedde kati bano abawala ebirowoozo ebyo babiina. Abeerawo ng'akisabirira n'agamba naye buli kyanga nange ntutteko omusajja ewaffe, buli kyanga nange bannyanjudde, buli kyanga nange funye amaka ageeyagaza nga gundi nga baagundi. Kati ekintu ekyo omuzimu gukugamba kaabulaŋŋane. Okitegedde kaabulaŋŋane waakandya gukuyiridde n'ebizzi ogamba vva ku basajja. Buli musajja alina gwolaba waagwo era gwe guyina okusunsulamu ne kugamba kale genda n'oyo genda n'oyo. Kati vva ku musajja wange otegeera ki? Yakukoowa. Kati gwe osobola n'okufuna omusajja n'omuzalako olubuto ne lugalangatana.
osobola okufuna omusajja n'omufunirako ebizibu. Kati gwe osobola n'okufuna omusajja nga mulwadde, okitegedde, va ku musajja wange ate oli amaze kuyira mazzi, tegeera ojjemu bulungi nnyo, va ku musajja wange. Emisomo gino munagenda mugimanya, omuntu ajja kutambula n'okumanya mu nsi, ate omuntu ave ku nsi, ate omuntu afune amagezi, afune okumanya n'okutegeera. Oba okiraba gwe mukyala gwe, kati ekituntundu ekyo va ku musajja wange, oli akuyiridde amazzi, oli akufujjidde amalusu, muzimu. Okufumbirwa obufumbirwa kigunyiiza, okufuna omusajja gw'oyagala kigunyiiza. Omuzimu ogwo gwabanja dda, ne gubanja ennaku n'eguluma, obusungu bwonna ne buguluma, ne gutuuka ne guguma bugumi, ne gutuuka ne guguba, ne gubeera wali muti, gubalaba nga musanyuka, ennaku n'ejula okugutta, n'okyaza omusajja ne mwebikka mu buliri ne mwetiriboosa. Muzimu ne gugamba naye kale enkya n'okyaza oli ne mwetiriboosa mu buliri, ne mudda eno ne mudda eri, muzimu ne gugamba naye kale n'onazzeewo naye n'atantegeera, nabanja jjajjaawe n'agaana, ne mmanja sengaawe n'agaana, ne mmanja kitaabwe n'agaana, noono omwana gwe mbadde njagala ennyo gwe nkuumye naye agaanye azze mu bibye. Ne gugamba naye kale kati gwe buli kyokola, oba kalimo oba biki, bufunye musajja wa muli muliri gwina we gubeera ku kasonda ku bulinzi, gwe kyobumanya nti kati buli kyokola waliwo akulaba, naye si munyiivu mulwadde, kati gwina we gubeera nga gugamba ekigambo kimu, naye luliba olwo lwe ndikwasa bwe nti omuntu watuukira okufujjira amalusu aba mukoowu nga yakkuuwa. Oba owulira bwe nzigumiza ekigambo ekyo, aba yakkuuwa. Omuntu akuwandulira amalusu taba mukwano gwo. Omuntu akuwandulira amalusu aba akulaba ng'ekyesittazo, nga bbi. Okitegedde? Kati ate ono omukyala ayagala, ndowooza omutima gwe mulimu okwagala omusajja oba okufuna amaka mu mutima gwe. Kati ekikirabika mu bulamu bwe akikolerera, akyagala. Kati omuzimu guli omuzimu guli gumuwooningira awo, era mu kintu ekyo wali batagutegeddemu alijja olumba olulimutta, oba alifa azaala, oba lubuto lulivaamu, oba luligalangatana, oba lulimukomyayo mulago, oba alifuna musajja n'amusiiga kawuka, awo walijja olumba olulimutta. Omuzimu guli gwamukuuwa. Kati ekintu kino kye gumugaana gwagala agumanye, va ku basajja bange. Kati bw'ali walaze empaka n'abeera ng'akwana basajja baagwo, abeera nabo, omuzimu gujja musalira amagezi. Omukyalo ono tali lutonda. Okitegedde? Kati omutima gw'ono omukyala kye gwagala, omuzimu we gusimbye essira, gugamba kamugaane essanyu ly'ayagala, annoonye, antegeere. Kyokka omuzimu gulwanyisiza omukazi ono okuva ddi, nga gujja gumulemesa abasajja. Yagaana okutegeera lwaki abasajja sibawangaaza, lwaki benfuna bayaaye, lwaki benfuna babulimba, lwaki sibawangaaza. Okitegedde? Kati omuzimu gugenda okulaba ng'omutego gwonna gwe guzze gutega, emitego n'ebigezo eby'enjawulo, omukyalo ono azze abibuuka, azze abigumira, azze yeegumya, ekimulumya omutima n'ekimusanyusa byonna azze abigumira, ayongera kulwanagana nansi. Kati omuzimu ekimuvaamu gumufujjidde malusu, kumuyira mazzi, gumuwooninze last warning, va ku basajja, full stop no koma, ebinaddirira tompita. Okitegedde? No koma, ebiddirira byonna tompitanga. Kati omuzimu ne guteekawo sayinizi. Omuzimu ogwo gubanja ki? Omukazi ono ayina ebibuuzo bino oba ebirooto bino yaani? Kati nnyabo kankubuulire gwani, lwaki omuzimu guno gukwesimbyemu, lwaki gukooye? Kati lumonde gwolose stands for mizimu, stands for bamaama, bannaalongo. Awo ndowooza oba weetegedde, bamaama bakubanja, naye olina omuzimu ogukulaga ensonga ezo. Kati amenvu g'oloose stands for musoke, stands for bulongo. Okitegedde? Ogwo mweso. Amenvu ge gagonza buli kimu, amenvu magonza nsonga. Okitegedde? Akabonero k'amenvu aka kyenvu katundu akalaga musoke bwe bulongo. Musookebwa bakubanja, ddayo wansi otegera obulongo
bwa lubaale wammwe gemenvu gano amenvu gaba g'abaana okitegedde kati okuloota ensuku z'amatooke kyeki ensuku z'amatooke be bannaalongo bali benkugambye ku lumondo mumyufu standi zifo bannaalongo buli lwoloota ebitooke buli lwoloota ettooke buli lwoloota ensuku oba oloota bamaama bakugamba otuddeko obuyinza z'ensuku z'amatooke n'amatooke obadde ogalaba ettooke bwe buyinza bw'omukyala otuddeko obuyinza bwa nnaalongo oli mukyala mukulu Nnaabagereka muka Kabaka z'ensuku zino ez'amatooke tokomye kulaba ku nsuku n'amatooke galabyeko agassizza kati amatooke gali bwe buyinza mwotudde bw'obeerako maama Nnaalongo obeerako empewo ya Kabaka kati oli Nnaalongo mukulu Nnaabagereka okitegedde nendowooza nsuubira okuba nti otegedde bulungi ensonga eno weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.